Buli muzadde anoonyeza omwana we era amwagaliza ekisinga obulungi. Mu nkola y'abaana bulijjo agenda okuweza emyaka 2 nga bazadde b'essanyu libatta bussi, wabula guno si bwe guli. Ne babiri Eddewusi atemera mu gy'obukulu 3 nga mutuuze w'e Kabuuma ku Kyebusaabala. Ono tumusanze n'ekizindaalo kimukalakaasa ng'anoonya buyambi, wabula ng'aweekedde mutabani we mu musalo ogw'ememula ekituwalirizza okumubuuza ogubadde naye kyatagaanye. Kuba omulanga n'olwaleero mwenna bampulidde saba okunyamba ku mwana wange omulwadde w'omutima. Mumpe obuyambi saba kunyambira ddala bannange munnyambe. Babiri atunnyonnyodde nti essaawa eno asobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'okuzaala mutabani we Ernest Kayongo nga tatuuse, kyokka bwe waayitawo emyezi 5 abasawo ne bakamutema nti ono yalina ekituli ku mutima. Ndi wano okulwa omwana wange ono ye Kayongo Ernest, omulwadde w'omutima. Namuzaala nga tatuuse naye namuzaalira Mmengo. Ne bamubikayo ennaku 2 ne bamala ne bamunziriza naye nga tebatubuulidde lwaki. Ku myezi namuzaalira ku myezi 8 era nga tatuuse, era ne ku bbaluwa ye yatusiibula baateekako nti yali tatuuse. Twagenda okulaba ng'enzisa ye mbi. Kuva ku mwezi gumu kutuuka kw'egyena oba 5 twali tetunnakimanyi nti oba ayina ekituli ku mutima, naye kati kwo gwennyini omwezi ogw'okutaano we twafunira amagezi tugenda tumuzzeeyo mu ddwaliro tulabe lwaki tagejja tayeeyongerako weight ate lwaki n'omutima gwe gukuba nnyo. Kati we twamuzzaayo Mmengo ne bagamba enzisa ye teri bulungi, baawuliriza omutima nga bagamba teguli mu mbeera nnungi, ne batusindika mu Art Institute e Mulago kubanga Mulago yeekola ku b'emitima ndowooza yokka. Ne tugenda mu Art Institute batusindika tukole cardiac echo. Kati era ne tutuuka ne tubagamba tukoleko cardiac echo, ne tutuuka abasawo ne bamwekebejja ne bamukuba ekifaananyi. Ekifaananyi nakisasula emitwalo 15 mu enusu 75. Kati era we bagimpa ebbaluwa bangamba ojja kuddayo Mmengo bagikusomereko nze kanzireyo, ne bangamba naye era ne wonoddayo Mmengo bagenda kuddamu bakusindike wano. Awo nze mu bwongo bwange obwakyampeereza mangu nakimanyi nti omwana muki mulwadde wa mutima. Ne bannyinyonnyola ne bankubira omutima nga bwe gwakula ne bandaga ekituli we kisangibwa. Nga kisangibwa wakati awo ekisenge kyawula patisi 2 ez'omutima we kyakwata. Kaakati ne bangamba ekituli ekyo tekiyinza kuziba nga tebakirongooseza. Bw'otunuulira Kayongo nga nnyina amusitudde toyinza kukkiriza nti atambula, sinakindi okuvaamu ekigambo n'ekimu, wabula Kayongo atambula ate era ayogera, ekikyawadde bazadde b'essuubi nti omwana waabwe akyasobola okuwona n'addamu ne yeeyagala ng'abaana abalala. Ono okugatta kkiro emu ku mubiri gwe kitwalira ddala emyezi 3 ku 4, wabula olukwatibwa obulwadde bwonna mu lunaku lumu ayinza okufiirwa kkiro nga 3. Abantu ne bano banne olina okubeera nga buli kaseera obajjanjaba ne womuwulira nga yasanyuddemu olina okubeera ng'oleeterawo mangu eddagala kubanga ye ono bwe bumukwatako bumukosa nnyo. Tayagala kulya, tayagala kunywa. Okiwulira kimuleetera okuluzinga weight mangu ate ng'okugigaininga kitutwalira ebbanga ddene nnyo. Kale nembeera nga bwemba nina okubeera nga musaako nnyo ebirowoozo omwana wange ono okugaininga weight kimutwalira ebbanga ddene kubanga twakikolako ne tukiteekako nnyo amaanyi okukitunuulira ebbanga linamutwalirangamu okumugema. Omulundi ogwasooka namuzaala ng'ayina 2.08 naye nagenda okumutwalayo okumugema ng'ayina 2. Namuzaala ayina 2.08 ni wano yali ayina 2.5. Kitegedde. Kati ne tuddamu buto ne tulinda omwezi omulala guyitewo twagenda okuddayo ng'ayina 2.9 kyokka wayise omwezi mulala mulamba. Kati we waayita ogwo omwezi ogw'obusatu twagenda okumuzayo ng'afunye 3.5. Kwegamba weight eyiye buli mwezi abeerako na butundutundu. Kati kimutwalira emyezi nga3 okugaininga weight kilogrammu emu. Oluvannyuma lw'akaseera nga Kayongo ateereddwa ku ddagala, babiri baakamutema nti omwana ono waakulongoosebwa nga tannaweza myaka 2 naye kye yassaako essira n'atandika okunoonya ensimbi ezaamusabibwa obukadde obusoba mu 18. Omwana ono alina omwaka gumu n'emyezi 11. Kyokka abasawo mu ddwaliro baŋŋamba omwezi gw'okusatu nga nzizeyo for review ne banga omwana ono tateekeddwa kuweza myaka 2 nga tannalongoosebwa. Ne bangamba ebiseera ebisinga kiba kizibu
okumulongoosa nga wezezza emyaka 2 kwegamba kiba kizibu nti amawugwe gano gasobola okudevelopinga pressure weba tesobola kuzika nga tesobola kuzikayo emabega kibeera tekisobola surgery weba tesobola wabula singa Katonda bannyambi nga newankwadde ga developinze pressure oba gafunye pressure eyo nga naye bakyasobola ogicontrollinga ababa basobola omukolako surgery naye ne banga ebiseera ebisinga tayina kuweza myaka 2 kyokka kati mbuzaayo omwezi gumu omwana ono aweza emyaka 2 kyokka surgery tenakolebwa ate nga ne ssente tezinnafunibwa. Babiri okuva olwanoonya ssente era agamba ye ne bba tebazikizanga mu byonna baali basuubira omwana wanaawereza emyaka 2 nti bajja kuba bafunye ssente ekitannasoboka. Embeera tetubeeredde nnyangu kubeera abadde yeeralikira kutya bwana abeezaawo omwana ono kuba ye buli kaseera aba alwala ate bwe tumutwala mu ddwaliro tomutwalayo nti bajja kujjako emitwalo 2 osobola okumutwalayo ne bamusalira emiso ne bakugamba mujja kuleetayo 6. Nkuba mulanga kunnyambira mwana wange buli omu ali eyo nkusaba onnyambe tugezezzaako ekisoboka tugezezzaako ekyamazima tugezezzaako. Wakati mu maziga n'okusoberwa maama wa Kayongo agamba tamanyi kyakuzzaako anti omwana yawezezza omwaka gumu n'emyezi 11 nga kati ebula omwezi gumu okuweza emyaka 2 naye ssente zikyagaanye okuggwayo. Nsaba munsaasire munnyambe mumpe ssente nsaba busabi siragira munnyambire omwana wange ono mbeegayiridde nsaba kunyambira mwana wange ono naye abeere n'obulamu obulungi tugezezzaako naye ssente zigaanye okulabika okuggwayo. Lilian Rebecca Bayana ne Kato Faruku be bakusakidde emboozi eno ku Top TV.